You are watching Exodus TV, changing you, changing nations. Exodus chapter 14 verses 14. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. Hear the voice of Holy Spirit, my heart. Hear the voice of God. Ayinza okuba takulabye. Yes, ekyo kyo kibaawo. Oli mutuufu. N'okiraba nti akulabye takoze. Ekituufu. Ayinza okuba. Ate era tetugamba nti buuza buli gw'osanze. Nedda. Kati empisa endala ennyambala. Naleeta omukozi awaka abeere ng'alabirira abaana bange ate nga n'eddadi naye simusudde wabbali. Bataata nabo abasinga bw'aba amanyi awaka waliwo omukozi n'asanga omwana ng'akola emirimu n'agamba omukyala nti munnaaye nze omukozi. Abalabi baffe abalungi tubalamusiza nnyo. amanya Isiko Beatrice Namirembe Nyire abaweereza abo abalungi mu program amaka ag'essimisa buli Lwakutaano ku ssaawa 7 ez'amalya g'ekyemisana. banaye togisubwa obufumbo si bitiibwa wabula buvunaanyizibwa. okubeera n'amaka ag'esiimisa wabula oteekeddwa okugoberera programu yaffe eŋŋanzi amaka ag'essimisa togisubwa. Eno ye programu y'eŋŋanzi amaka ag'esiimisa. Amannya nze Aida Nantume nga nze wano okubategeeza nti mbasaba mulabe Exodus TV nnungi nnyo erina programu eya amaka ag'esiimisa abaana enkuza y'abaana okuzimba omusingi ogw'enkya. Kulego gwange eddungi eryenkya eririmu ssanyu eririmu Katonda ffenna nange gye ndaba njagala mwenna mugirabe. Tujja kuzimba amaka gaffe amalungi tusobola tukuzimbe eggwanga eryesiimisa. Mbakoola mwenna abaana amawanga ag'ebweru mwenna mulabe mulimu ebyokuyiga bingi nnyo. Babuuzizzaako mwenna yonna gye musinziira mu bitundu eby'enjawulo abali emitala w'amayanja mwenna mbabuuzizzaako nga olunaku olwaleero nziguse ne program amaka ag'esiimisa wabula ku mulundi guno sisobodde kubeera ne munnange Isiko Beatrice wabula nga nina amaka ge nakyaddemu owassenga w'abaana maama w'abaana agenda kubeera nga abeeyanjulira. Neyanziza nnyo nnyabo avudde mu Exodus okumpa omukisa guno erinnya nze Nantume Aida nga mbeera Kasangati Bulamu ng'era ndi ku lukiiko lwa Bulamu Kasangati Zone nga nkolako ng'omuwanika era nga nina ekibiina kye bayita Bulamu Kasangati Family and Friends Group era nga kisangibwa mu Kasangati tize CBO nga omwo nkolamu ng'omuwandiisi era nga gobawo obuvunaanyizibwa obukwata ku mbeera z'abaana okukuza obulungi abaana okubabuulirira na buli kimu. Neesiimye nnyo okubeera ku Exodus okumpa omukisa guno okwogerako eri eggwanga. Mpozi bw'obeera oyagala okutugoberera oyagala okutulaba Facebook page yaffe eri Jesus is your Church of all nations, YouTube page eri Jesus is your Church of all nations. Oba bw'oba ng'oyagala okuyambibwa mu ngeri ey'enjawulo osobola okuba ku nnamba zino wammanga 0705364009 oba 07808382 ojja kubanga otufuna butereevu ddala. Kakati abandaba era abalabi baffe abalungi ku mulundi guno tuyina ensonga gye twagala okuttaanya. Bannange tulabidde ddala ng'abaana baffe bagenda baseebengerera naddala mu kigambo eky'enkuza. Abaana baffe tubasuuliridde tuze n'omulamu ogugamba nti olowooza omwana yandikuziddwa atya. Neyanziza nnyo nnyabo okumpa omukisa guno okwogera ku mulamu ogwo. Omwana yalikuzibwa bulungi kubanga ly'eggwanga ery'enkya. Awatali baana eggwanga ery'enkya teririiwo. Abantu babiri be bakuza omwana, taata ne maama.
abantu abo okukuza omwana nabo baakuzibwa era tewali kyowa omwana nga gwe tokirina so kitegeeza nti nno ebikolwa byo enkuza w'abaana kankusala ekirimi ogambye tewali kyowa mwana nga gwe tokirina bintu ki ebyo by'olowooza byowa omwana ate gwe nga nawe obirina n'okimuwa n'ogabanako wamu naye neyanzanyo nyabo nti omwana abaana bano okuva mu buto nga tubazadde kaabe muwere kaabe myaka 3 kwegamba ojja ebikolwa byo okugamba nti no ofukamira n'obuuza omwana oyo kabe wa myaka 3 naye ogenda okulaba nga asitama bwatyo kitegeeza akubuuza eyo empisa oba ogimuwadde kwegamba senga w'abaana kyogezaako okugamba nti omwana ono asaanidde okukuzibwa n'empisa omwana ono asaanidde okukuzibwa n'empisa n'okusooka bya byonna ng'omukuliza mu mpisa ezitya Katonda ng'omukuliza mu ddiini eddiini tutya eddiini kasita omusomesa n'omumanya nti Katonda gyali Katonda yatutonda Katonda gwe wennyini gw'omusomesa kubanga naawe ekyo kye baakukulizaamu kye ŋŋambye kiri nti tolina kyowa omwana nga gwe tokirina tuli kye tulina kye tugabira omuntu senga w'abaana ndaba zino Sunday school zo zikola ki ku makanisa ku makereziya mpulira abaana muge aba Sunday school biki bo babayigirizaayo biki byebyo byennyini sonyabo byengezaako okubulira abatuwuliriza nti Sunday school olw'okuba ffenna tugenda mu makanisa ffe abakulu tubeera mu makanisa reverend oba omwawulo olwa pastor n'ayimirira wali n'atandika okubabuulira suula bweti egamba bweti tambulira makuba matuufu okola bwoti okwawula nabo nga bali eri mu mbeera zaabwe ez'ekito mu kumanya kwabwe kubanga ffe tuli ng'omuntu alina amadaala kwagenda akola ki owa P1 otambuza owa P1 tojja mubuulira kya P7 owa P7 tojja mubuulira kya university owa university tojja mubuulira ate kyamwe kyabagu kyekimu n'empisa so buli kimu ogenda empisa zino tuzimba nzimbe naye ng'okusinga ennyo zirina omusingi kwe zitambulira nti okutya Mukama amagezi mwegasookera era tulaba mu ngero nga tugezeko mu Bible tulaba engero mu essuula esooka olunnyo olw'omusanvu kigamba nti mu kutya Mukama okumanya kwe kukiki amagezi mwegalaki so omwana ono olina okumutegeeza eddiini amagezi agafune ayawula ekirungi n'eki singa webalinyo webalire ddala oyogedde ku kyempisa kiri nemeddewawo mpisa ki abaana abatulaba abalabi ba Exodus TV baagala okumanya mpisa ki ezo z'olina okuteeka mu mwana n'asobola okubeera nga atambuza bulungi obulamu neyanzanyo nyabo empisa kintu kigazi nnyo abatulaba empisa kintu kigazi nnyo mu luzungu twaligambye kalakita y'omuntu ga empisa ye neeyisaye tugambye okusooka waggulu nti no mu kutya Mukama amagezi mwegasookera era naffe abaana empisa bazijja kuffe n'ogamba nti omwana yakulabanga ng'ofukamira senga w'abaana tulaba ensangi zino abaana tebakyabuuza bantu omwana akubuuza ng'ayimiridde sinakindi bw'aba akuyambye n'afukamira afukamizaako okugulu okumu ekyo kyogerako ki ekyo era kyenzirayo waggulu eri nga nkyakkaatiriza ekya Bible okuliza omwana mu mpisa nti ne bw'alikula talizivaamu tubuulirira abaana ffenna tewali tugamba nti nno waliwo omuzadde ayagala omwana wabeere n'empisa ezitali nnungi ffenna tubuulira naye okuba nti nno ebimu biyitako buyisi ebirala omwana n'akola kati Katonda ono yatugayidinga yatuwa omukisa ogwo okugamba nti omwana akube Katonda n'agwawulirawo nti maama waakujjukiza omuzadde wo kye yakuteekamu nti maama yagamba taata yagamba nti fukamiranga ng'obuuza kijja kudda kati senga njagala oyongere ojeyo otanyize ddala njagala oyogere empisa endala ng'ojje abazadde batulaba abantu ab'enjawulo batulaba mu ggwanga kati njagala ojeyo mpisa ku mpisa omwana amanye nti weakness ye ebadde luddawa empisa ezo zenjagala kati oyogedde ku mpisa ey'okubuuza osobola okunokolayo empisa endala
ennyebo neyanzege empisa ey'okubuuza kwegamba ffe wano mu kalichazi zaffe kati bezaakyo oba bazungu oba baganda oba banyankole empisa yeesooke oba bakiga empisa y'okubuuza yeesookera ddala buuza lwaki yeekumanyisa nti ono omuntu alina empisa omwana ng'oyo nga yazze n'akuyitako nagala kubuuza gamba omwana wa Aida talina mpisa tabuuza bantu ayinza okuba takulabye yes ekyo kyo kibaawo oli mutuufu n'okiraba nti akulabye takoze ekituufu ayinza okuba ate era tetugamba nti buuza buli gw'osanze nedda kati empisa endala ennyambala kyogereko ekyo ennyambala ennaku zino waliwo tuga abaana abalenzi abavubuka n'abawala bambala bubi bambala minyo n'atuula n'ayambala akagoye kakomeeyo bw'atuula nekigire empale munda yekola abayimbi baffe mubalaba buli omu agamba gundi ayambala bubi gundi ayambala bubi tebaweesa kitiibwa abaana abalenzi b'ogamba bambala bubi kati bambala bubi batya ab'obulenzi abo bambala bubi batya empale okuziziba bagiyita balance basiba balance nezikoma muno munda empale etaalabibwangako nekola kinga yegenda maha naye bwe tugaa nti omwana bw'omukuliza mu ddiini amanya nti ayawula ekirungi n'ekimu n'agamba nawulira nga bagamba taata mulabye asiba balansi nti nedda n'agamba nange kankuze nkuze enviiri ne ziba bwe kiti nti banga nti asa zikole ekizisaleko omwana yanditandikiddwa ku myaka emeka okukuzibwa empisa omwana yalitandikidde ku myaka 3 paka ku 6 kubanga emyaka egyo kwega omwana kyomuteekamu obwongo bukikwata nnyo okusinga kyalabyawa webale nnyo senga w'abaana mama abaana tugenda kubeera nga tuwumulamu ate tumanyi tukole. You are watching Exodus TV, changing you, changing nations. Exodus chapter 14 verses 14. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. Hear the voice of Holy Spirit, my heart. Hear the voice of God. Eno ye programu y'enganzi amaka ageesiimisa amaka omutali kwagala yadde okuteesaganya tegaba kintu mujjukire nti nno Kristo gwe mutwe gw'amaka n'olwekyo bantu ba Katonda twegayirira Yesu mwogerenga okwagala okw'amazima mwendiriri mu bwesimbu n'obwerufu nga kuviira ddala ku mitima gyammwe ng'Abeefeso 4:15-25 bwegamba. Jjukira nti nno pulogulaamu y'enganzi amaka ageesiimisa ebeerawo buli Lwakutaano ku mikutu gyo Exodus Television Uganda Facebook page ne Jesus is your Church of All Nations Facebook page wamu ne ku YouTube Jesus is your Church of All Nations. Yesu abawa omukisa tosubwanga Yisiko Beatrice wamu ne Namirembe Mire. Yesu abaagale. Abalabi baffe abalungi aba Exodus TV Uganda mukulikeeyo mu kuwumulamu era nga tukyali ku mulamwa gwaffe olowooza omwana yandikuziddwa atya omwana walisaanye omukuze ng'alina empisa oba ng'alina ekyekyo talina kyasobola kukola omwana ssaawa zayagala zaazuukukirako emirimu ne mugirekera omukozi kyalisaanye ekyo kituufu ddala ebeera nkuza ya mwana katugende mu maaso senga twagala onokoleyo ensonga endala omwana yandibadde akuzibwa atya ensonga endala nga bwe tubagambye nti nno ekintu mpisa kigazi empisa mulimu ennyambala okwogera mu bantu okukola emirimu talina mpisa kubanga buli ssaawa abeera yeebase senga w'abaana ekyo kirungi nnyo ddala bannange okimanyi nti abaana b'ensangi zino tebamanyi mirimu tebamanyi mirimu osanga omwana ow'obuwala atuuse n'okufumbirwa nga yeebaka okutuusa ssaawa 6 n'azukuka ayagala oluvaayo asenye amannyo atule ku dining afune breakfast omukozi jjukira afaafagana n'emirimu wabweru ensonga eyo ogyogerako ki ensonga eyo weebale nnyo nnyabo ensonga eyo si nnungi nnyo kubanga abazadde bambakubiriza bonna abali eyo nti omwana ono twagambye nti kyotalina tosobola kiwa mwana ku makya zuukusanga abaana obagambe bannange tukere ku makya
bakeze 12 tusooka na kusaba ngera bwe twagambye nti omusingi gwaffe tuli mu kutya Mukama senga nze ngenda kusala ekirimi kera ku makya zukusa abaana bannange waliyo bamaama nga yagamba nze sente yange nina naleeta omukozi awaka abeere nga alabirira abaana bange ate nga ne ddadi naye simusudde wabbali bataata nabo abasinga bw'aba amanya awaka waliwo omukozi n'asanga omwana ng'akola emirimu n'agamba omukyala nti munnaaye nze omukozi naleeta wakolerera abaana bange nze sireetangako omukozi wano wakubeera nga tulugunya abaana bange njagala abaana bange batuule wali eri omukozi yaba akola emirimu gyonna senga kyogereko ekintu ekyo kikyamu nnyo mwenna abatulaba eyo ekintu ekyo kikyamu nnyo olwo kiba kitegeeza nti osigidde omwana obulamu ebiseera bye by'omu maaso ebibi kubanga n'abaami b'ennaku zino beetaaga omuntu akola beetaaga omuntu alina kyabongerako kati bw'onooba gwokera kwebaka bwebasi ajja kulekawo y'ensonga lwaki abaana b'ennaku okeera kulera ngalo tolina ky'omuyamba tukusasola njala tolina ky'oyambako waka ku adinga ku development kuyongera ku development ya waka senga okimanyi nti osanga omukyala agenza okugula emmere agenza okugula emmere n'agamba omuntu atunda emmere amuwaatira emmere awo tamanyi kuwaata tooke emmere aleeta mpaatire gweokimanyi abakyala bwe batyo gyebali nnyabo naye kikyamu nnyo ekyo abakyala abatulaba kikyamu nnyo ogwo oba ossa omukisa gwo kubanga emmere gigule gireeta waka abaana bamanye nti emmere bagiwaata bwe bati obafunira obwambe obayigize ne bw'okutuula batuula bwe bati nga bawaata emmere bwe banyiga bwe bati nti ne bwana akuvaako n'agenda abaana bantu batandika gwe musingi ogw'enkya omwana alina okumanya biki ng'omukyala roro ye ey'omumaka ng'omukyala kyeki omukozi oli gw'oyogeddeko ajja kuyamba ku ggwe mukyala mwenna mutendeka abaana abo era emirimu gye ggwe kuyamba abaana olina kyogedde ajja kuyamba ku ggwe omukyala bannaye watya nga akuyambiddeko ddala kituufu omukozi oyo anyambeko mu byonna buli wamu ng'atuukawo nedda nnyabo ensonga eyo okuyamba ku mirimu gino kuwera nnyumba kukola mmere etuuka embudde kukola ate sigamba nti azze kuyamba mu byonna kwalabuli bannange ekisenge kababe baana balina okwerera ebisenge ayera olujja aleeta amazzi aleeta emmere gwe gijjeyo mu fumbiro yakuyambyeko kujja kukola ki kukukwatizaako emitonotono nga bw'onoogamba nti abaana bano nabo ewo tebajja kutuuka kuyonjeza kisenge wewawo obakoze eki obatendeka bo nabo nti lwe banaabeera mu kifo kyo ng'abakyala bamaama bakole nze senga ŋŋamba nti nze ng'omukozi owawaka nyina okukola emirimu gyonna lwaki mbeera siyingirayo mu kisenge nenkukolera emirimu gyonna nenkwalirako n'obuliri ate oba wandeeta kukola nedda nnyabo ekyo si kituufu senga kituufu okukola kuliko buli omu abeera n'omulimu gwe era abakyala batulaba eyo muwe emirimu n'ekkomo abantu bano betuleeta okutuyamba awaka oluusi nabo baba baana baffe naye oluusi ayinza okuba nga ze ng'ebimu ebintu tabimanyi olina okumutendeka okumanya nti kyo naye era omulage waakoma kaabe senga w'abaana nga tonnagenda wala nze ndabyeko abantu bangi ndabyeko abakozi bangi nga bawambye amaka wamuleeta kukolera ne mu kisenge tomukiriza kuyingirayo naye n'akola bino ebirala omwami n'alaba nga yasaanidde ekyo kyogerako kisenga obwo babuyita bunafu abakyala abali eyo abatulaba obwo babuyita bunafu nnyabo nti eyo weakness kasita obeera nayo era amakago gajja kufa kubanga omukyala omwami waalaba nti kyeyakuleeta okukolera ate okiwadde ki kati lwaki oli taddira ddala kubanga gwe tosobola kola kyeyakuleetera tokikoze so tufube abakyala tulabe nti tufaayo okulaba emmere y'omwami ogitunuddemu otyo abaana bano naddala oli oyinza okuleeta omukozi oyo nga mukuluko ku baana bano era tusanze abantu bangi ng'abakozi bano beddiza abaana bammwe babakozeseza ebikyamu kituufu nnyo senga ekyo oluusi omukozi ono
nze omukozi bwe waleeta okukolera nyinza okuba nga simazegeddiza omwana wo naddala ow'obulenzi kubanga ebiseera ebisinga abakozi baba babuwala naye ng'omwana ono ow'obulenzi gwensanze mu maka ago alabye byenkola alabye byenkola nga si bya bulijjo nga ne mami tabikola ki nga tabikola kati ye muli apiikinga yeegomba n'agamba singa ono mba mutadde ewaka ayinza okunkolera ate ebiseera ebisinga abazadde kye batayagala kati senga katugambe gwolina omukozi olina abaana b'obulenzi waka omukozi oyo yeegombeddwa omwana we ow'obulenzi senga ekintu ekyo oyinza okikkiriza omukozi ono n'agenda ne mutabani wo osobola okikkiriza sikiwebale nnyo sikikkiririza ddala ekyo lwaki tokikkiriza sikikkiriza mbyagala nnyo sikikkiriza mukama era kyetwagala okuddayo mu ddiini eno tugambe nti omwana naawe maama bwe baba bakutendeka mu mpiza ez'obuntu eza Katonda okwawula mukama wakuwa amagezi ago agawuyawula ekirungi n'ekibi n'okola ekyo ekirifu ogambe nti najja maka gwanno nga mukyala ate nzira ntya n'omwami wange wali ate nzira ntya amagezi mwe gasookera akuwa amagezi okwawula ekirungi n'ekibi era n'abaana baffe bwe babeera eyo agamba Katonda amwogerera muli kubanga Katonda ayogera n'agamba kyogenda okukola Robert yazze kola mwewale ate naffe bamaama tufeeyo nnyo okulaba nti tuteekawo ekiseera ekimonitalinga abaana bano bafeeko bafunire time nze singa sirina budde bubeeraawo kumonitalinga mwana nze olwedde awaka nkeera ku makya nkeera 12 nenkola lwaki oŋŋamba mbeeraawo obwo obudde sibulina nze sirina budde okulaba abaana abaana mbalekedde omukozi yamanyi nze tebinkwatako kibi nnyo ekyo yamanyi nze musasula ssente kukolerera abaana bange kibi nnyo ekyo kimbeeraawo ate abaana bakole kino nze ebyo sibyagala kibi nnyo ekyo nnyabo oli mukyala ng'omukyala eyatendekebwa eyayigirizibwa olina okweprogramminga omanye nti yese sente nnungi nnyo naye sente zino nzisanyukiramu nga n'abaana bano bakoze eki batambudde mu kkubo eddungi kubanga tulaba nti nno mu maaso eyo nga bakuza obulungi nga babadde bulungi basanyusa gwe omuzadde ne basanyusa ne Katonda nti ajja bbawo ebirungi ono omuvubuka gwe bagendako omuto talina future naye future yaabwe eri muki eri maaso so kati olina okubafunira ebiseera abaana nkubuulire abaana bano batendekebwa tewali muzadde ayagala mwana we kubeera nga tamanyi mirimu batono kubanga nze ekirabyeko ntambudde mu maka ag'enjawulo olaba omuzadde afaayo omwana wange kola booti mwana wange kola booti naye weesanga ng'omwana takipiikinze kakati abalabi ba Exodus TV tugenda kubeera nga tuwumulamu wabula mutulindirire ku kitundu ekisembayo tukomawo abalabi baffe abalungi tubalamusiza nnyo amanya Isiko Beatrice namirembenyire abaweereza abo abalungi mu program amaka ag'essimisa buli lwakutaano ku ssaawa 7 ez'amalya g'ekyemisana banaye togisubwa obufumbo si bitiibwa wabula buvunaanyizibwa okubeera n'amaka ag'esiimisa wabula oteekeddwa okugoberera puroguramu yaffe eŋŋanzi amaka ag'essimisa togisubwa eno ye puroguramu y'eŋŋanzi amaka ag'esiimisa amannya nze Aida Nantume nga nze wano okubategeeza nti mbasaba mulabe Exodus TV nnungi nnyo erina puroguramu eya amaka ag'esiimisa abaana enkuza y'abaana okuzimba omusingi ogw'enkya kulego gwange ddungi eryenkya eririmu ssanyu eririmu Katonda fenna nange gyendaba njagala mwenna mugirabe tujja kuzimba amaka gaffe amalungi tusobola tukuzimbe eggwanga eryesiimisa mbakoola mwenna abaana amawanga ag'ebweru mwenna mulabe mulimu ebyokuyiga bingi nnyo kuliko eyo mu kuwumulamu okwo muli balabi balungi nnyo nnyini ddala mpozi temwerabira ku lunaku olwa Sunday tugenda kubeera ne online
service ne Prophet Dime Stewart Lyombya Tomusubwa kati tukyali ku mulamwa gwaffe ng'olowooza lwaki omwana yandikuziddwa mu mpisa olowooza omwana alina kuzibwa atya kati senga w'abaana nga tugenda okufundikira puroguramu yaffe kyenjagala otaanyizeeko ddala kino ekyempisa kino kubanga kireetedde n'abafumbo bangi okubeera nga bakola ki iya empisa n'emirimu okitegeera senga omwana atamanyi mpisa n'omukuza nga atamanyi mpisa mu butuufu ebiseera bye tebibeera bitangaavu nze bwe ndowooza senga simanyi mirimu muzadde wange akedde ku makya naafa nandekawo siina kye nesobola kwekolera baatukuza mwine embeera ya mukozi yabooleza buli kimu yabooleza nabooleza nakukalamuunda senga onsanze siina bazadde ondese ewuwo otandise okundabirira olaba siina kyensobola senga ne bw'oŋŋamba nti kwata esimu olosimula ennyumba olaba sikola ki ate nga ndi muntu mukulu ntuuse n'okufumbirwa bannange senga osobola okubeera neyanza nnyo nyabo nsobolera ddala kubanga batugamba omuzadde si ye muzadde oyo akuzaalira ddala omuzadde yoyo akubuulirira nti nno Aida tokola kino Ruthi ekintu bakikola baki osobole okubeera mu mbeera ezikirizibwa abantu senga ennaku zino abazadde tetwagala kutugambira ku baana omwana n'omugambako ye bannayegeza omukubeko ojja kusibira mukomera senga ensonga eyo njagala ogyogereko kubanga mu biseera ebyedda abaana baali b'abazadde ng'omuzadde ne bwakusanga ng'olina kyokoze ekibi asobola okukwata kibooko n'akola ki nakuba naye kaakati mukubeko senga olowooza ensangi zino bwe tulaba nga abaana bafa abazadde taata ne maama tetwagala tugambira ku baana senga yogera ku nsonga eyo abatulaba era batuliza ekyo kikyamu nnyo omwana wa ggwanga omwana kasita omujja mu lubuto abeera wa ggwanga kyensaba abantu tuddemu eddiini tumanye nti no buli mwana aba mwanawo abaana mbasabeeyo mwenna gye muli mukkirize okuwabulwa buli muntu lwali kugamba kino tebakikola manya alina ensonga lya lwaki akikola kuba akukikugamba teri kwekubagiza nti nze maama yafa taata yafa buli muntu yenna omukulu abeera muki abeera muzaddewo kkiriza bwe babalambika nti no tokola kino era ne mu ngero chapter ey'omunaana olulayini olw'omusanvu lugamba nti nno nti ey'oluzungu ekijjayo bulungi ng'egamba nti nno pay attention to what your mother or father tells you my son nti their teaching will improve your character zempisa zetugambe nti okusomesa kwabwe kugenda kola ki kugenda kubayambako nti character as a holder and turban or a necklace nti gwoliwulira bazadde bo tata ne mama gye bakugamba olibeera omuntu agase eggwanga abaana tebaagala gambibwako munnange ebyo nojja bimukamba naye ye takyagala omwajaguza mu nnyindo byonna ne bw'onooguza mu nnyindo naye endi yaakyo tulina okuwuliriza abazadde kye bakola ki kye batugamba tubiwulirize tusobole okubeera abantu abalungi mu nsi era tuzimbe eggwanga ery'enkya libeere eddungi bwe balinyesenga kaakati mulanga ki gw'okubira bamaama bataata abatulaba ku ssaawa eno Exodus TV Uganda mulanga ki gw'obakubira ku nkuza eno ey'abaana naddala mu mpisa mu nsonga y'eddiini okukola emirimu kiki kyoyagala okwogerako ekyo senga eri abazadde abatulaba ku ssaawa eno awamu n'abaana abazadde nze era nnyongera okubakubira omulanga nti nno mukuti abaana tubakulize mu ddiini nga tubalambika bayibuli eyo kitabo kinene nnyo ng'okisomye mulimu ebintu birungi ebiri mu ddiini kubanga ne mu bayibuli batugamba nti mukutya mukama amagezi gosolo ate gw'omwana kyowa omuzadde kyawa omwana tagenda kivaako era kiri mubeeramu emirembe n'emirembe abazadde baffe
naffe tusabire abaana baffe kubanga si buli kintu nti nno kyobuulira omwana nti akikwata eyo gyagenda gyabeera ne banne afuna emize emirala tusabire abaana basobole okuyingiza abazadde babagamba Katonda akuwa wisdom akuwa okutegeera nti muzadde wange yaŋŋamba kino sijja kikola zonna ezo ennyambala ze tugambyeko n'agamba ze kanyambala olugoye lukomeno maama yaŋŋamba nti ki mukama amwawulirayo ekirungi n'ekibi ninayo ekibuuzo kino ekisemba nnyo nti kyogamba nze ng'omukyala kyogamba ennyambala eno ezannya ekitundu kinene nnyo eri obulamu bwange kinene nnyo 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 n'ekitiibwa kyo kiri mu nnyambala yo ekitiibwa kyo kiri mu nnyambala yo kyeki omanyi appearance y'omuntu ennyambala yenno kitegeeza kyali toteekwa na kwogera nti oyo muntu mulamu z'empisa ze tugambye ono alina amagezi senga nyinza okuba nga nyambadde bulungi olugoye lwange luwanvu nga ndi decent naye nga sirina mpisa ekyo nakyo kituufu kyogambyeko ekyo nosanga oli ng'asaabudde empale ye ayambadde mini ye bulungi naye nga mwana wattu muli wa mpisa ng'asibye balansi naye ng'alina empisa naye nga ye akiraba ng'okutambulira ku mulembe ekyo kisinziira tetujja gamba nti buli ayambala empale taba naki kwega tulina okukola ebintu ebituufu mu kiseera ekituufu tulina kubanga tojja gamba nti ngenze mu kkanisa nyambadde mini ngenze ku mulimu waliwo emirimu egimu egyambala empale nga omulimu gwe kubanga ba engineers ajja genda ku kizimbe ekyo ekituufu kyogamba kanisa nsobola okwambala mini yange neŋŋenda Katonda agamba jangu nga bw'oli jangu nga bw'oli lwaki muŋŋamba bwe mba nyambadde mini naye kati ojja kulaba nti nno tojja kubeera bantu bajja kutunulira nnyo balabe nti ono kikwega ofuuse kyerolerwa nti toshutinze mu mbeera banno gye bakola ki senga nze muli mpulira nti ennyambala y'omuntu kubeera mutima gwe n'agamba leero kano kajja okunyumira kano leero kajja okunyumira nze ŋŋamba bwe kiri leero kanyambaleko ku gomesi luli kanyambaleko ku lugoye oluwanvu luli kanyambaleko ku mini yange siekoma wano kisinziira omutima gwange gwagadde si bwe kiri se bwe kiri naye bagamba nti nno omuntu ow'amagezi mukama muli bw'obubeera n'akuwa amagezi amanya nti eyo teeka akasiriti kakakomere katwale ku biiki gye kajja okunyumira mu kakyaki tekajja kukola ki tekajja kunyumirayo so buli kintu kyonna kirungi naye kugamba kasikati akaliko siriti ekomano kasaanira ku biiki kubanga bonna yejja kuba nti nno yennyambale egikola ki naye ate bwe tujja mu kanisa oba okugenda ku mbaga gwe kati waliwo emikolo egy'okwanjula kati nganze bondaba ano antuukirawo bulungi kati omukolo ogw'okwanjula munnange nina okwefaananyirizaako bannange naye ŋŋamba nga tuli eno nga si mikolo nyinako wendaga ŋŋenda ku kyaki ŋŋenda kudigidamu lwakisitulamu empale yange bulungi nnyo kasita mbeera nga siri bwereere nze mba ndaba nnyambadde ekirungi bwe kiba kikuweesa ekitiibwa mu bantu kirungi nnyo bwe kiba kitugambye tewali kibi naye ffe nekiwooli weewuleetera ebintu ebyo kola ki okuba ekibi senga neyanza nnyo neyanzeege mpozi nga tetunaba kufundikira puroguramu yaffe abalabi baffe abalungi ŋŋenda kusaba otumireyo abantu 3 bokka tosusaamu senga abantu 3 neyanziza nnyo nnyabo okumpa omukisa guno njagala okutumira nga bwe tuli ku ky'abaana n'empisa njagala okutumira mukyala Seninde Rosemary awulidde MP waffe era ow'abakyala ku disitulikiti nti omukyala oyo atuweesa nnyo ekitiibwa ali yakuzibwa n'empisa ayambala bulungi nange mwegomba mukyala Seninde nkutumidde nnyo nti yongera mu maaso nyongera okutumira mukyala Kaggo Sempa Kaggo Kyaddondo mukyala Sempa Agnes mukyala oyo mu bakyala bonna yewe saza gwe tulina omu nnyabo nkutumidde ng'ate oli muwala wange nyongera okutumira ne
bamemba bange ab'omu family and friends group bulamu nti mbagala nnyo. Bannange abalungi abatulaba nalima wagonda anti atera nanyuka. Kale olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tukoma wano. Kale mutulundirire ku mulundi ogunaddako nga Mukama akkiriza mubeere bulungi era mweraba.